nga yoweri kaguta tibahulu wa mseveni weyali ugera keri ya guanga kuna kuluwa bakozi ya kona kusonga yebeye ebintu era mungire yoru sago sago ya tegezaba na Uganda bemulugunya kubeye ebintu nti awuli langa kalubiri duwa nyo ebintu imo bikwesiba ulamo wabuli jajira vyeso nyua nga balaja na ulebeye migati ya bawagabu wabajiveko batandiko kulie miwogo. You know, Africans really confuse themselves. You are crying that there is no wheat. I don't eat bread myself. If there is no bread, eat Muwogo. Muwogo is here. Ebigambo bya Pulezidenti Museveni byayogeza bannayuganda bangi ebisongovu era betanira emitimbagano akadde kano y'emu ku mboozi esasanidde nnyo emitimbagano gya Uganda nga bangi bemulugunya olw'omukulembeze w'eggwanga okuvaayo okusaagira mu nsonga. Ababaka ba Paalamenti okuli ow'omukono Munisipalite Tebiwoomedde Nambooze Bakireke, Ibrahimu Ssemujungando owa Kira Munisipalite ne Dr. Sultani Juma omusomesa ebyobufuzi ku Kyambogo University bagamba nti ebigambo bya Pulezidenti Museveni byamazeemu nnyo bannansi amaanyi era yalaze nti tafaayo ku mbeera abantu gye bayitamu. Njagala kugamba nti mwami Museveni tamanyi bbeeyi ya bintu. Ky'ova omuwulira ng'agamba nti abalemeddwa okugula emigaati muguleemu Muwogo. Nga takimanyi nakimanya nti ensi we yatuuka abagagga be balya Muwogo abaafu ne balya emigaati. Yagambye nti abantu bagende balya Muwogo naye tiyebabulidde sitowa gye bagenda munona. Kati ali mbi akubala ate anyumirwa n'ebulamu kuba akaddiyi naye alina okuwoomerwa ku bulamu. Kati enzubi yaffe bannayuganda bakkiriza mu M7 okuvubukira ku bukulembeze n'okusajja kulirako kati n'okukaddiwa. Tebituyamba nnyo kuba bw'ogamba nti va ku mugaati lya Muwogo nze abeera mu kibuga Muwogo ava mu kyalo bajja kumuteeka ku mmoroka motoka enywa amafuta ag'ebbeeyi ekitegeeza nti ne Muwogo wano mu tawuni nze w'embeera ajja kubeera bbeeya ya waggulu. Dr. Sultani Juma agamba twaddenga Uganda yokka si esanze ekizibu ky'ebbeeyi y'ebintu eyeekanamye naye amawanga agatali gamu gavuddeyo n'enteekateeka eziyambye bannansi baagwa okuyita mu kiseera kino wabula gavumenti ya kuno yo yeefudde kyesirikidde ng'abantu bakaaba neetabaako kyekola kubayamba. Tekiraga nti gavumenti efaayo nnyo erifa abantu ba bulijjo kubanga kyensuubira nti gavumenti yeyalibadde ekola ku miwendo gino egy'ebintu ebigenda birinnya buli lunaku. Ekisookera ddala yali badde obeetunuulira emisolo n'ebeerako n'ekendeeza ku misolo. Dr. Sultani Juma agamba nti wakati mu mbeera eno abavuganya gavumenti nabo baliddemu nnyo bannansi olukwe ne badda mu kuzinga obuzinza emikono ewatali wadde akazitoke bateeka ku gavumenti wabula muna NUP Bbeeyi Nambooze Bakireke ne muna FDC Ibrahimu Ssemujungando bagamba nti bagezezaako kye basobola nga ky'ekiseera buli muntu okuvaayo yeerwaneko ng'asinziira ku ngeri embeera gy'emunyigamu ng'omuntu. Mu ggwanga lino tetwina kye bayita opozisoni entuufu kuba opozisoni mu mbeera ng'eno yalibadde eteekawo olutanativu. Gavumenti yalikoze ki? Yalibadde eteeka puresha ku gavumenti ng'eraga ki kyeteekeddwa okukola. Naye opozisoni ogiraba buli kwerumaaluma ate bo bennyini saawa eno opozisoni yalibadde ng'eyogera n'eddoboozi limu. Naffe tetuli awo nti no banyaffe baatuzaala nga tetufa nange nfe essasi limu naye muyitiriza nnyo okwekkiriranya muyitiriza nnyo okutya so ng'ate ne we muba mutya tekibawo nnyo. Nze mu constituency nabagambanga era bakimanyi sisobola kwekumako muliro obwo niwe tubayita mujje tugende tulwanire wamu munkubira mu ngalo ne muneebaza mba sina kye nsobola kukola kisinga naawe kesisi ninga batunula nonga se mujje tulwanibaga mumala kuzipaaki nga tugenda ffe nanze nsobola kuba kulembera bukulembeze. Ku ky'okwesuulirayo gwannagamba ku nsonga ezinyigiriza abantu Nambooze akkiriza nti waliwo obunafuku obuvuganya gavumenti obutuusiza n'abamu ku bagizi baabwe okujulira bannabyabufuzi abavaawo nga bagamba nti bo bali bamuvuyako ku maloboozi ensonga zaabwe ezimu ne zikolwako. Besigye for example kati singa twatandise dda okutuba ne gavumenti tuba price y'ebintu naye ate ye honorable Kyagulanyi naye alina approach endala naye naye ekola.
when he is a best that de facto leader of the opposition yenga agamba tumutwale kandanda ndoza activists mchetegeza tumutwale chi kandala butasamuka butasamoyo kakati ati ne wabao abagama ono tugana muvuga lobado bastairo nambo za gamba tini parlamenti ya kuminemu ili azamanyizanya abato mchisera basingido kujeta agida ngakade kano ababaka muna bakulembeze mu parlamenti esonga bazi kutechisazi sazi wakati mkuwanjaga kwa banansi besiji ate kukubanga ya kola nyo kusinga fiwa solo chiraba nti amanyi go opposition mu parlamenti ya gajanga bweru leader opposition ya kola ngemirimweyo amanya ago ni gajaga sanga baka wa parlamenti. Parlamenti ni bafuna webatandikira. A very polarized opposition is what Mpuga inherited. Let me tell you about the ebintu ebyanne wunyisa. Muwanga Chivumbi ya imirira mu parlamenti omulundi ogusooka ngetudde. Naga anti banange wadeteka litukiriza okukuba tochi mu vice president ono tumuleke tetusengeja vice president amanyi gonna tugamalire katikiro na banja ne lokuba ntulimbisera bya covid twagala tuve wano mangu kakati ono yalupa ite obuyisi ne na banja tetu mukubira mu dala tochi ati bagenda okusomera enyalya gana banja tenga muwanga tachaliwo Emiendo gy'ebintu n'okukaluba kw'ebyofuna bulukya byeyongera era amakampani mangi gayongedde okulinyisa ebbeeyi yaabyo okutandika ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi guno ogwokutaano. Robert Nestor Kayongo, BBSKATI, Ageesigika. Wao, Parliament mu kiro ekikeseza leero eyisizza ennongoosereza mu tteeka erikwata ku buvubi.